MC Kati agamba Brian White iti Bossman ogenda kuba live ku Gataliko ogenda kuba live ku Masengeje mutegedde ogenda twagala obere live ku ki ku studio Masengeje ate twagalera van eno ejawo otegeera ya station bakwate live oli ku Masengeje nga Brian White agamba Kati solimba ko Kati nze nkubuulidde program gamba nti bannange mwena mwetegeke aba foundation mulongose dire eriyo buki byonna ngenda kubashi ngenda kuba live kuki ku Masengeje kati munenga bategeka nga basengeka bulungi ediro olwanyuka twali tunyuka sawa 11 Amasengeje gasawo bemu kati nga agamba temugenda mwino bawo mulaye buki nabe mujagenda nga Amasengeje gakoze tuba tuli awo ku podium nga abasajja abagasawo gali ku NBS wano bikere kamera bambadde amakoti bakutte ku tebe press bayingiddewo baba ndo kuchokunywa baba we chokunywa awo biki bunywe kantu mwana namutumye suti yange mwana namutumye suti yange ngetekedde interview yes tula kusawa batuli awo Kati singa ayingirawo Kasa ingirawo Bossman eka kwambaza akana rapero kwambaza rapero amuterezezaawo omwana Kati etegedde amutuuza wali bulungi biki bogerawo biki Michael gwe mufe yeno nabagambye mwe mugende mu ndabire eri bulingiza ki munnaye nga tutuula ffenna nga bwe twali ku podium omusajja batandika omubuuza ebibuuzo ngali live amangu ago ate yagendako ate bambuza wache nganya mbuze ebibuuzo na kamera wereraga amini wabaje mutunuzaamu aba press biki byonna Nja kuyamba abantu bakati esi yonna nina kuyamba abeno kuyamba abeni nakatamba wali abantu mukunda besaawa eno muli ku Masengeje mwebale nnyo esaawa eno abawa tuli wetu ku TV tetulaba musajja eri ali mukwogera mulaba lubega mukakwe erera ulabaza munegelege mwetegese ali kugebwa yise ati amala akwata avaayo omusanyufu kibadde kitya afuluma eno gye tuli otegedde ababuuza kibadde kitya kamwe mukyamulinze awo kibadde kitya ngamba Michael ndowooza njogedde bulungi kati ambuuza kibadde kitya eno aba press bafulumya agasawo mugbe bafulumya ebisawo byabwe microphone bagenda otegedde mugamba muzeeyi omaze oli mulaluhu obadde nimugate tunaba wadde okulabako wano Gataliko kubondi ku Masengeje agamba olimba kati saluwa agenda ogira ati bafulumye bagenze askari kwate motoka emotoka waliwo motoka NBS